Okumutuma kuchi because ndude no kumuraba era nawulira buulizi nti yakomawo naye n'okumuraba ko obulabi bwe nti mbadde sinaba kumuraba kakati mutume naye omukisa okwekaza kyakukugwangamu gwe wamutumye Evelyn yabadde talina kyamanyi oteeka okubanga gwe wamutumye naye kati kankubuulire kino omuntu asobola okunyinyonnyola obulungi nammatiza nti maama abeere ku mukolo omumanyi omuntu ali ago era bw'omunfunira oba omaze ani taata ate kaakati ne taata gw'oleeta kino namaze dda okirowoozako ne nkikubako ne pulaani tumala kugenda ku DNA kubanga kaakati ojja kupangawo ne taata kati tumala kugenda ku DNA kasita empapula zibaayo bwe ziti awo maama abeerawo ku mukolo bulungi ne gomesi ne sukaali byonna ng'anywa Najja nze sirina nyombiranye okitegedde ate era ekimu ku bintu ebimpa emirembe kwe kubeera awo nga sirina zo stress abeeno kodi karibu neggulire Mzee. Sasa kulabanya. Kale sewo. Nange nsaje sobasi. Tuyingire. Andoza tukankubulizeko wano. Nimekuta nadanya tuyingire. Ngwe nkutunulira nkusika olinga ja atenoddayo ateno banga atuka ateno semberayo nembanga kumanya ateno nkwerabira. Oganye bya bantu abalina face. Ezira bikana bika. Nibo yomuntu nga ina face nga yeyika. Nga teri mulala agirina ni face yo. Zezira bikana bika. Kakati sisobola kumanya. Bagamba ngwa muzira bikalabika. Nzira bikalabika. Kati nato ozi. Mbadde sira bikalabika. Mbadde sira bikalabika. Mbadde sira bikalabika. Manye kera nyo. Mbadde wanusula munamba munana wali. Wewa wano. Munamba munana. Akera nga gubagoba waka. Siku ngoba waka munana. Nakuma waka ungezi nga ya gale ikibuga. Nonya sente ta. Nonya sente. Nonya sente. Mbewunya. Mbewunya. Kubanga munangi. Twafirwa. Netukaba netuziribanga ngati wali alabise kuva munamba munana bana abantu muri abantu muri bango dada tosoka kunenya munana ngenga dye game tinkera muri simple simple no si checho ngenga dye game nkera nnyo atahandi nenzira ngo obudde bugenze kati nalabye choto ndale choto nenebuze chichi checho bwana wange gwenza dada romano wangu womo tumbwe bana bichi omwana yatwala muleba wadi
umwana wangu umwana umuwalo umuto mulungi miss uganda muzungu wangi umukamanya kachala kono mvugo kono atalina magiza tetegira daruno atunula ngenzi kizona avuga boda uyu abera umunambe mu ekikwe munyisani omwana umwala nnumi naye timba tesimu manyiyo eh ati munange wali mutegedde utya ukeranga kuba kuba waka nokumoka wungezi ngagwa gale kibuga I'm going to go to the house. Usani insega zagu ya dai nyanje ya atemu utanamanya tote bunala katoswa gani ya masasi ba masasi nena atemu usoze mputaje zagu lila buterevu mtu kani mtu mila nechukua na ndichimi itako na sana monsozi na abulira mkola panake kakati boho abatuze kuno kucharu baze bayambi yambi yeko vyo kuzika mabugo ya mabugo ya mabugo panenga mabugo ni wangalese baku wade mabugo ya nga kunganya mabugo nzenga wandika mwinangi kwa wandika ate kwa kunganya nzenga wandika ate nze uli tata weyenze bulichimu ya tete kuhiti di deko chuku wandika nukwata mabugo nga bimbitira kubiti ate nga bimbitira kubiti nga koga wezewezeo hii abantu nubadi bayambi bantu wade bantu wakubagiza kuna watu wanda zomu kwanu tebaka buza mwenye chofa uwe unya ataba wakumulinana mbani wabili anga wasuri yungu anagamba kakati njagala nkutegeze choja garu ukora kati chobo ukora kubanga siso wala kukiriza ambira gukujitu walira mungalo bwotyo. Ekisooka abantu bamanyi maama waffe bamumanyi ewaka waffe bamanyiwo maama w'abeera kyesinza kukola kwe kukwata omukolo tugujja waka abantu bonna we bamanyi tugutwale mu kifo ekipangise buli omu amagemage bw'ati nga ne maama tamulabawo kakati bitandikirawo kusajjuka batandika okukuba obufaananyi kuba abantu bo buli lw'olemu okubawa direction nti mutambule bwe muti mulowooze bwe muti bo nga balowooza ebyabwe bagenda kutandika okulowooza oba ne maama si maama waabwe kubanga ne taata waabwe yiye ali ludda wa nga tekuba olwo tetumulabyeko kati ebintu byo mbadde nkusaba naawe mu bulumi obw'ekika ekya waggulu obyetambulize kubanga kati gwe ofuukidde ddala omuntu atagambwako n'antabuliriwa atawabulwa oli awo no kubanga kati gwe ebintu engeri gy'obikolamu weefuulidde ddala nti gwe weka kagezimu nnyo buli kimu gw'okitegeera gwe mukambwe ennyo gw'atawabulwa gwe nzolowooza mpulira bulungi okubanga maama tatulaga taata waffe oba yagaanira ddala okutulaga kitaffe nze nange kinnuma naye kati gwe ondabidde ddala ng'atasobola kugamba kigambo kati njagala ogende nnyabo pangisa taatawo pangisa maamawo pangisa kojja pangisa senga pangisa ekifo pangisa omuddo pangisa tenti pangisa ebyuma pangisa buli kiramu oba ne balo mupangisa mupangisi naye nzeeta mukisa njagala nno nkubuulire kino kikubuulira nkijja ku ntobo ya mutima gwange nange kennyini neesonyiwa kola bibyo nkole byange era nawono todanga naye kasita eri omaze n'osituka era nange nzizeranga nange kindeese ngenda kuleeta amabugo nayeneyaza munange era munange anesinabula kyembeera muyembeera gyetunakweberera wo bannaffe era naawe bwolifiirwa ngenda kuwa amabugo neneyanziza munange nga tetunatuukeyo yonna nno baddewo atera ensonga endala endeese omanyi munaye nadde ngendeyo mukukola mu kibuga engeri gye nkeera abaana bayaye tebansaze ensawo bansaze ensawo kapito yenna ne bamutwala sirina ke nasigaza bw'olaba nze wadde wadde n'ekikumi bwe kiti era ebigere bino ebindeese wano nga nsaba ng'amabugo be gakuŋŋaanyiziddwawo nga gaweziweziewo onkoleyo ku ku ssente 225 bwe naba nkozi omanyi kulanga essimbi kati buli lwenkola bulina ku nsuula ekyetaano ekyetaano naye ekizibu kapito yenna nabadde mutwala ate nezino zenkoza amagulo ŋeera nazo kati mbadde nsaba onkole 225 kasana omulambo gugutigunalabika
When Nava and Cosi, a bangle of Nala Vikida, Yakumamazo Sisa, so look at your collar. And I don't know that an antibody. Quagan, I'm the intern. Wendell, consider you want to continue to never see the Sylvia and Goggle, you were told all of you go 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 with you. Aban, welcome, Kanga, Sagakumania to Bath, whatever to like to tell you. I didn't get you to Capache Sude, Embueno. Come on, damn fool, Namukanga. We watch you to watch you know what is Angawa. Quatama will give up for one more one who feed at him, who can cook whatever I say. Never feel what they want to Walla, Wobera, Tolinia, or Tosa, the Tonka, Tosa, the Kuma, the Chinusu, to cook in the Kulaman, go through all the Yonko, Yosu, Yoko, or Tumba, Wakitawa, Yaku, Kuzari, good looking the Kuma, and a Konze, and Bren, Cape, Messe. Never knew, not Mutungu, and Citizen, and Rosa Mutimu, Mutimu, Fujira, Marusu, Mukbari, Mukbeteke, or Rasin, the couple Cindy Sijin and Nichawanga, Chiguari, and Bren, or Tarima Gazi. Kama mbosu mwini kwa wakapa, na kula mide dala. Yerebo wa ingiti wa nagawe nitu mchichi, nwentekirechi wafana nideche nalabako. Kapa, pusi, mbwa. Na wakapa nitu ninge ya kula bako. Nige ninge ya kula bako. Mwundi, chiri mchinti zudeche nalabako. Te yali mtu, yali kapa, wajifana na. Na ya kusingo wabungu. Kwanga kape manyate yalo suwani ya gibote zile sinchumo suwani ayo. Chachiria, na ya kutuwe naba gezi. Ulinga kwa muyayu. Yuwaze muyayu. Kemuli magezi, not in the Mutualingon. It's a character in which would give the mass. Atanga Chifu, Tonsi is a Tonsaisa, Mosaic Zenzaisabewam, Zenzaisabewam. Told him a guest to take it at the end of it. Never have a silo, Niatu Golikudala did you. Never have a magazi, Nayugo was Mabusome, Nibakutik and Dukuri, a Yobutum Bagway, Yobuway, Embraya, Cape, and Messia, Yakikere, Omunya. Lengerem bata, lengerem puteno. Lengerem buta. Nino wano, chamuli makezi. Nalabi ya vikere, nalabi ya visani. Nalabi ya vigotononua. Chino chikuwa na musomero wa chitikilo musiru siru siru. Sikala na hii. Kaka jindo nzikirizo mkolo gubele waka. Okolo kute? Gubele waka. Nzikiriza na ito mvamu. Katato gono mvamu na asigazana. Bawanga manyigo. Tokusinzira kintu kino gwezenga nkumba wumba. Ne nkulaga buli kimu. Nora biko kubanga tonzikiririzamu. Ate kati nyina ne kifananye kipeti emfunyi. Omukolo guno. Sichagwagala ogubere waka. Nena mukisa ate kakati tonka. Tonka lubirizo musaje yakuze ebintu. Kakati ato esawa zino yagala kulaza. Ebintu okubigula kisoboka. No kubitunda kisoboka abitunde mukisanzekereza mukolo gubere waka bifunda abigabe asadde akeko nena mukisa kale gubere waka sikinda mu buzibu ugenda bera waka ngapo gwagala wokutegese bogugendo bera wo ngaguli waka gubera bera waka gwanga bwochagala buli simu. Ani kwa gamba, omanyi, ogena nora vanga muna kwa desubi. Ewa uwede njagana. Zanango ukuva mumbeira, sitera kuchagara. Manye nazo kuraga kufese chi. Mbi, na hekati yao. Nange chenzizi za muamanyi. Omukoro kubire waka, kusanyukira au. Nzene chitegere la uo. Nga, ivi ni ntanyi za kule kachechimu. Nga hati kukirizisa. Ndozo chila bantugua mutumi. Kazi ze samutuma ndio mukoro kubere kwaka tatu mukozeki onzano nene chinene chanyo chemukoze mugambye bugambye kusinyamba munene age nafunye ebizibu okole mitwala abiri mwejo mwitano kasi mumuna mutegunala bika bakuna amagola bise sente we bunala bikira nja kuba mazo kola akuole kuchi kumabugo kumabugo. I was a sister. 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 I was a
Atene ngwa mukwano nebawa sister wange